Zabbuli eya 44 ya mukulu w'abayimbi, Zabbuli y'abatabani ba Koola. Masukiri. Katonda atuyamba bulijjo. Twawuliranga n'amatu gaffe, Ayi Katonda, bajjajja baffe baatubuuliranga ebyamagero bye wakolanga mu nnaku zaabwe, mu nnaku ez'edda. N'omukono gwo wagobamu amawanga, n'oteekamu bajjajjaffe, wabonyaabonya amawanga, naye ababo n'obawa eddembe ddala. Kubanga abantu bo tebaawangula nsi olw'ekitala kyabwe, newaakubadde amaanyi gaabwe si ge gaabalokola, wabula omukono gwo ogwa ddyo n'engalo zo n'omusana ogw'amaaso go, kubanga wabasanyukira. Ggwe oli kabaka wange era Katonda wange, owa obulokozi eri Yakobo, abantu bo. Olw'obuyinza bwo tuwangula abalabe baffe, olw'erinnya lyo tulinnyirira abo bonna abatugolokokerako. Kubanga siryesiga mutego gwange, so n'ekitala kyange si kye kirindokola. Naye gwe watulokola eri abalabe baffe, era wabaswaza abatukyawa. Mu Katonda mwe twenyumiririza obudde okuziba, era tuneebazanga erinnya lyo emirembe gyonna. Seera. Naye kaakano otusudde wala, otukwasizza ensonyi, so tokyatabaala n'eggye lyaffe. Watuleka ne tudduka abalabe baffe, n'abo batukyawa ne banyaga n'ebyaffe. Watuwaayo ng'endiga ez'okuttibwa, watusaasaanya mu mawanga. Abantu bo wabatunda omuwendo mutono nnyo, tewasaba muwendo gwa waggulu mu bo. Otufuula ekivume eri abaliraanwa baffe, ekinyoomebwa era ekisekererwa eri abo abatwetoolodde. Otufuula olufumo mu mawanga, ekisekererwa mu bantu. Obudde okuziba okunyoomebwa kunjolekedde, nzenna ensonyi zinsaanikidde olw'eddoboozi ly'oyo aboggola era avuma, n'okulaba kw'omulabe n'oyo awoolera eggwanga. Ebyo byonna bitutuuseeko, naye tetukwerabidde, so tetukoze bya bulimba mu ndagaano yo. Omutima gwaffe teguzze mabega, so ebigere byaffe tebikyamye kuva mu kkubo lyo, naye ggwe watusuula awali emisege, n'otuleka mu kizikiza ekikutte. Singa twerabidde erinnya lya Katonda waffe, oba okugolola emikono eri katonda omulala, ekyo Katonda talikizuula, kubanga ebyama byonna eby'omu mutima abimanyi. Era tuttibwa obudde okuziba okulangibwa ggwe, tulinga endiga ez'okusalibwa. Zuukuka, kiki ekikwebasa, Ayi Mukama? Golokoka, totusuulanga wala emirembe gyonna. Kiki ekikukweseza amaaso go n'ebibonobono byaffe n'okujoogebwa n'obyerabira? Kubanga emmeeme yaffe ekutamye mu nfuufu, olubuto lwaffe lwegasse n'ettaka. Golokoka otuyambe, otunule olw'ekisa kyo.